waliliza nyo sako mbulani wa bibi finali na atula kusinzira jali wanuendi ni mkofisi ya mmea wachikunga Masaka mchala Florence na Mayanja tutumani mulu njinyo cho mchalo no office kana kuberanga ajimala mungu mwaka sako na ichibuga chakule mbela kuberanga tichina wakuweza miyake wili ngori yao na chukuchibalida mwaka gumu. So asera kano ya tuchimanyi mulu nyoti ebibuga okuyimirirawo bimirirawo lwaba kulemeze abo ababiranga babitwala. So kitegeeza nti tuyina ya technical team sako na bakulembeze bano abalonde abakola omulimu ogw'amaanyi okulaba nga ebibuga bino biyimirirawo. Sawe no katoyunge ku meya wafumwagalwa meya oli mutereevu BBS Terefayina buza kubatulawo. So, njagala kwebaza olusookoolukeereddwa ate naddala okujjira ddala mu ofiisi n'okola ebyemikolo. Njagala okulamusa abatulaba ku BBS n'okwebaza omulimu BBS gwekola okumanyisa ensi biki ebitambula n'okutuusa omubaka okuva gye tuli nammwe okubaako gye mutugamba balamusizza nnyo singira ddala bannamasaka site ekibuga kya Ssaabasajja Kabaka ekikulu ekiri mu Central Region mu Buganda Region. Meya tukimanyi bulungi nnyo nti emyezi okyabala mibale ku ngalo gy'obadde nga oli mu ntebe y'eno ssaako n'ekibiina ekyo kyennyini kya NUP ky'otembeeta nakyo kikyali kipya nnyo mu by'obufuzi bya Uganda. Entebe ogisanze otya mu kaseera kano oba biki byebyenyumirizaamu byogamba nti sofa bino tubikoze emyezi n'entondo tewakabeera mu bukulembeze? Nalayizibwa ekifo kino ekyobwa mmeeya nga 18 omwezi ogw'okutaano naye nakubadde kyaliwo ekiti okutandika okukola emirimu n'ofiisi twatandika nga lumu omwezi ogw'omusanvu. Ekitegeeza tetunaweza myezi mukaaga mijjuvu nga tukola emirimu. Naye ekyenkizo kye nnina nti ngenza okujja mirimu egya gavumenti ez'ebitundu nga nagikolako nga n'amateeka ngamanyi nga n'ebyokukola mbimanyi era n'obuvunaanyizibwa bwe tulina okukola nga gavumenti ez'ebitundu bimanyi ebitundu 98 ku kikumi. Ebibiri ebisigaddeyo bweba obutalekeka naye nga tutandise okukola emirimu tukolera mu tteeka lye bayita Local Government Act. Buli kye tukola kiteekwa kuba ekyo ekiri mu tteeka era buli lw'obikkula otunuulira obuvunaanyizibwa bw'olina n'engeri gy'olina okutuukirizaamu awo tuli guided properly. Tukola mu tteeka ssemateeka wa Uganda ye Constitution eteeka Local Government. Tetulina kye tukola bweru w'amateeka. Tulina etteeka lya Public Finance Management Act eryo lye ly'ebyensimbi mu ttandikiro okukola budget eddukanya emirimu gye tukola kubanga buli kye tukola kyetaaga ssente. Kusomozebwa ki kwe tusanze oba kwe nsanze nga meya w'ekibuga? Ekisooka ekibuga tekibaddeeyo, wabaddewo munisipalite eyasomozebwa n'efuuka ekibuga kati awo waliwo kyaleetezi nyingi. Tubadde tukozesa abakozi abaali aba munisipaliti kati ne baweebwa obuvunaanyizibwa okugira nga bakolanga abakozi abalina okuba mu kibuga. Okusomoza kw'amaanyi kubanga ebimu nabo bye bakola bayiga biyige si byebyo bye baweebwako ebintu. Ne tubeera ne challenge endala nti ekibuga bukyagaziye tulina okuba ne n'ensalo ezigaziye ezeeyongeddeko ne ssente zirina okweyongerako okusobola okuleeta ebifo biri okubigatta ku munisipaliti
sobolo kuweleza nchono na nchocha kusomoza kwa amani kubanga sente tezirio ataba ntubanga la sani wechifuse chibuga abatubanji wazwe mchibuga echama zima population hili yonkendeku katichale ntuzole misani kubanga abatubanga mbele nebati fumba ate webajwe misani nabi uwa kumakubo Tulabye mbe ya mtundu ebi mungu Uganda nga walo ebi ufuzi sofa mbine vyeze ya katamu ni wakonga walo ebi ufuzi ebi ufuzi za yuza mtundu ebi mungu kukori yao chikonzi viza kumpeleza yemi ni mtundu ebi mwenga wa ni Masaka ebi ufuzi temina wa kuseleza mungu na daranga mwe wanari ya ufuzi kukori yao na mwina mwe mbine vyeze ya usaku na abu batari wanari ya ufuzi na ebi kukori yao bandi batiba janga baba tata kanya Omusoka chote chemeleka Echisoka Ojo kuweleza katize ni kuruda Olutari mu government Na yenga bulinari nzidia Oluda wa government Mwavuganya ate mnyo Okunzidia u Nene mbasinga Tebapo wa Bacha Rwanda Osanga yomeche ya mani uenda alemu Nganye yali chairman wa land board na hatunda ulichimu kati inga kugamba kati kansala wa chikili ya wakati ku district mtitoja kuzimba wano chitelecha city nga tachimanyi tulumuamu ya tunda uwena uwena kati newe uza are we progressing tuzimba oba tuliku interest zafi Echo kusomeza ne kuba wati na kuangana na ye kuli ku muntu olokuba nti twabadde guided ne attorney general owa government echo zele si kitwala nga ekikulu kubanga ndakale nga tutandika kiriza buli kyenkola teeka sirina kyenja kola nga siri guided nga nkikola ku lwange ng'omuntu ekyokubiri Uliruo vena meria, wabela mbo, haba ino kuruwa nisa naturali. Nukule cha programsi, ngurusu vya jiraba antinuji. Nenga gama, teina kubela wo, kubangu uli ya kozechi, ya jiresi. Ebi unabio wendi. Na nyenga, nze, ndi mungumu, nti, vya tukola, kastatu vanga, tuli guided by the law. Sirina kubusa busa nti tujja kutuuka. Okay, meya olw'embeera ya kadde balabi ba BBS Terrifina oboolyawo naye akateeka kuyinza okubeera mu bagamba okafunze ku dakiika emu era akusiibwa. Abalabi ba BBS mbasaba mwongere okupromotinga BBS ne programs za fizibu. Mbaagaliza omwaka 2022 nga gwakola nga gwakwebuulirira natandise dda nava mu DP okujja mu Nuupu ndabye ebirungi ebiri mu Nuupu n'enkola gye tukolamu nkubira bannange be tubadde nabo mu DP tuleme kwongera kweyisa tutambulire wamu olw'obulungi bw'ekibuga tukikulaakulanyize wamu era nsuubira nti ekyo bwe tunaakikola tujja kweyongera amaanyi okulwanyisa ate omulabe waffe oli gwe mumanyi nga tuli kitole njagala okwebaza BBS olw'omukisa gwemutuwadde nga bannamasaka okujjako mu ofiisi yange era mbaagalize emikisa gya Katonda era nsabira Ssaabasajja Kabaka obulamu obulungi n'omwaka obulungi omukama amuwangaase Sasa jaka wakawanga.